Abagoba ba bodaboda ne bannannyinizo beesaza akajegere oluvannyuma lwa poliisi okukola ekikwekweto mwekwatidde pikipiki eziwerako era ng'abavuzi baazo bangi beemulugunya. Tolina wadde omusolo kweguli, byonna PSV kweri, third party kweri, ayina ne permit. Okitegeera se mukama wange. Bwe mulowooza nti mujja kweyazika elementi ez'abannammwe mujje muzikozese wano temujja kumalako. Akakodyo twakategedde dda. Kivumirira nga ffe ababoda kuba ffe tulikamu ku ggwanga, okirawa? Naye tubatwazeemu ka buntu. Poliisi obwedde ekola road blocks mu makubo era nga babuuza abavuzi ba pikipiki ebizoogerako ng'aba basangiddwa nga tebalina bizoogerako bakira pikipiki zaabwe zitikkibwa ku mmotoka ne zitwalibwa ku poliisi. Kati bwe mavuga rono omuganga anaajimba abalowooza ngenda gibba pikipiki nnyingi okuli n'ez'ebitongole zikwatiddwa era ng'obwedda ne bannyinizo tebalutonda. Oluvannyuma bannannyini piki bagenze ku poliisi okuzinunula. Omukungu wa poliisi annyonnyodde bw'ati ku nsonga eno. The motorcyclists are required by law to have safety wears like the helmet, the reflective jackets, the hand gloves if at all they can afford. They are supposed to be allowed by law to be on the road, they are supposed to have driving permits. Ebyonga biri bityo zibadde ssaawa nga 5 ez'okumakya omuliro ne gwokya ne gusaanyaawo mmotoka y'omwami atatuukiriza mannya ge bw'abadde agitutte okujyokya ekizoozi ng'abadde alina olugendo olukulu olunaku lw'enkya. Nnyini mmotoka eno nga kitegeerekeseeko nti akola mu Bank of Uganda agamba nti abadde anywa kyayi nga bw'alinze mmotoka ye gye babadde bakanika naye abadde tannamumalamu agenze okwekanga nga mmotoka etuntumuka. Abadde agyokya. Abadduukirize bagezezzaako okuzikiriza mmotoka eno nga bakozesa omusenyu, ettaka n'amazzi naye nga buteerere ng'omuliro gweyongera kutuntumuka. Makanika abadde aweereddwa mmotoka eno okugikanika ategeezezza nti abadde amaliriza okukola omulimu ogwamuweereddwa wabula mu butanwa n'ateekamu oluuma lwe bookesa ate nga mmotoka ebadde etonnya amafuta era nga kiteeberezebwa nti omuliro kwe guvudde. Obuseke oba lw'omufuta oba lwe lubuuseeko bakivudde ku ki? Oba obakaliro kwe kalwokyezza. Tubadde tumaze n'okwokya nga n'omugagga waali kennyini alaba ne tumugamba vayo nga ne gasi tumaze omumuzikiza obuli obukwatidde awo. Oluvannyuma ekimotoka kya poliisi ekizikiriza omuliro kituuse mu kifo kino ne kizikiza omuliro guno yadde ng'ebadde emaze okwonooneka yonna n'esaanawo. Lawrence Kagwa ne Joseph Innocent Ssenfuma be bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.